wange nkwaniriza olwaleero ku chano yaffe n'enganzi tugenda okubeera nti ate tutuusako ebyakabi tugenda kwolekera muzeeyi Yasinirubowa muzeeyi wakazi Mustafa Kibirige Joweeri ya mulungi tugenda kulaba Musisha Fike ekirugu yakikomyewo tubeere nga ate tutambuliza wamu Muwonge Emmanuel agenda kabeeramu akubira ngenda kutambuza nkutindize stress tuzireke emabega fembi nga tuli babiri so nga ate essanyu ku kiddo akalabba kasitaani. Ladies and gentlemen, oline King Vijje ekyo kyotalina kuba nti weerabira. Sewa ya Richard Victor yagiwandiika bannange tutandika ntandike eno yo tulina kubanga wa subscribinga dda. Choma Emmanuel yakola ku bifo gwatana ba subscribinga ku YouTube channel eno kikole katikati Gladstone Ike Kasozi nabeera nti akibeeramu ekintu ekyo namukwaya Sharon nakola ku kya makeup oba obujogoli bwonna bwe tugenda okuba ntwekanya ate n'okukakasa nti n'abantu balabika ekyo bateekeddwa okulabika. Muyomba Gerard nabeera cinematographer. Ladies and gentlemen, Gladstone Ike Kasozi nagigatagata okugiwa essaawa zonna ze tugenda okumala nga tugiraba tutandika butandika. Nagamba kasitowulira King Vijje nga azze nga atudde mu Kinnayuganda ng'omanya either kirimu ebyokuyiga oba kigenda kujjako stress. Ebyo byolina okumanya. Kakati wandibadde otandika ompa komenti nemmanya nti nze gundi nkalabira gindi kyoba osooka okukola nga tulyoke tugende mu maaso. Kaye twatandikira mu ggaali emu waliwo munaffe akwate kuba okugizinga ng'agiyingiza mu kifo ekimu tuuka eruyi kyava asooka n'agipaakinga. Ye Mustafa Kibirige ayina eruyi endyanga erabika erimu. Umanyi wabaawo omuntu gw'osanga kukuba ng'akuta ensawo n'ogamba ensawo n'erimu ki. Abantu babeera n'ebintu byabwe mu nsawo era togwiranga ddalu ku nsawo y'omuntu. Kali bw'amala ogigyayo yavaayo. Sayiri eno waliyo omuto ali eruuyi ku kikomera yasooka n'amulengera anti ojjayo kyeyo faayo eyo bannange bade ndi mukusalira osalirira omala kuwalampa amadaala olyoka ogiregera ebintu byange naye ngenda kuvaayo saagala akuta Bayibuli mu ngalo mubembanga nkuwulira ebigambo ebimu mpulirizanga okusinga unobeeraawo mukulu akomyewo omunyiivu mukko naye omusajja buli gyava nga biganya otambula nga bwayagala bitambule omawo akyusiza mu njogera ne mu ntunula. Tusinzira ku Busanso Nation okutuusaako YouTube channel yaffe n'enganzi manyikiddwa nga Platinum Films Incorporation. Ladies and gentlemen, pulira essanyu lingi nga nkute mu Kinnayuganda olwaleero nga ate wooli awo oli mukundaba kubanga kino kyo si bye ebiri ebya bulijjo, kino kirala mukko asooka atuula eruuyi Uganda naye abana n'obagamba temuwalampa miti mbabuulire mpakawa kayala kamulumaaluma muko atuukidde bweru kyo nakyo maze nenkigusa diru tezikutulikika naye olaba njikitudde kamalina okulingizaako ensawo watuukira okubanga etuutidde agenda okusomera agamba lindako nange sente zange kati ate zirazeewa mala okulaba sente zange bannange yakuba lumulanga kirabika nalina diru gyabadde akutuza neluza sente zirabikako bamusaze ensawo nange nze banfeze bufeze betamanyi sente ze ziri muno kumba ebipapula era kuba kusala nsawo okwo ye maama omunaku nga nalaba kati embeera weetuukira okuba nga etuuka awo ne Bayibuli mpulira mbwe ekyogerako ate kikiika nzije ndabe obadde akira bwati yanogoka omutwe yagukuba ku mawe ebyo muzeeyo beda byamugamba. Abaana abato tubabuulira ebintu emu naye tebafaayo kati agyasooka nava ku kya sente agyalaba omutabani alaba ono okubadde weyagira bwati naye yawulira muzeeyi yakuba omulanga mu kuvaayo omutwe yagukuba ku kayinja agamba te mwana muwala nalweyiso waliwo Keke Grace nampeera Winnie mwebali kuba nti mwekanyiza wamu ne Jennifer Maseko sente zange zonna banfeze bufezi kyokka ate naye biraba olugenze kumunetera te kati mitawana kati nogenda bitandikira wanze obulamu bw'ensi busobola okukyuka
mu butikitiki ekyo atakimanyi njagala okimanye osobola okusaba omusajja nga alidda kkuse mu dakiika eyo nyina ga nampulira enjala ennuma naye nga wakava okulya obulamu bw'ensi bukyuka abadde akomyewo essanyu limubuganya amanya akikubye agenza okudda nga wasuubira ssente bipapula ono naye abadde agize ng'asooka awalula ng'ayisaawo fuki okuba omulanga sooka n'awalula n'agamba owaayi gwe tunankulaba edda tunakulaba edda mimi 22 ogamba otya waliwo akabuubu akalala kayitibwa rehema nayiga ogamba otyawo akati ng'asooka ajja wano wawaludde ng'ayisaawo sooka enjoyoteyote bannanga ate gwali mu kwesimulira mukwano kati olonze babande beera awo totosoka beera awo togira kundaba nyini nti nsimula musayi beera awo togeza n'oseguka awo yamanyi kyasiimuula nange kati omutokozaako ya musango beera awo beera awo ate n'ekirala ogenda kukwate kuba ove mu maka gano ogende mwana gwe genda mwe munnumya obwavu gwenkuba n'ebisiraani vaawo gende mba nakagira kinumwe vaawo gende abasajja b'omu nsi ezimu batabuka sente zimubula nakutunuulira vaawo awo ale nkusangewo musajja abadde kyo towulira ndowooza ebintu byo kirungi wali tewabipangulula nnyo kati kwata akasawo ko nebyobadde genda kumaanina nga nsaaga biki vaawo awo gende buli kimu kifa kubanga gwe noogera bweti bwe nkutunulako nengenda vaawo gende Gombonyabonyeza nnyo. Gombonyabonyo ndumya obwavu. Akasana kanenge bakusala obusazi. Tambula vile. Awo no Uganda we kuwomerera olumu obayitako nga balwana we batono ogamba alina akakebera ebisiraani. Genda sakala kukwata nako era ogenda binsiga genda ate onyongera naku. Genda. Tambula ogende. Kirabe kino kinula ng'empumumpu. Genda. Genda towooza. Vaawo awo. Yes. Ye musitafa kibirige. Kodi name kaligi vaawo awo. Kwata mubadde oleesa obunyanyanyanya butungulu. Genda to. Mayino okula genda. Tambula genda teekamu ebintu byo. Genda. Sajja bakambwe genda. Oya ogate. Genda kwata bugati bugenda. Tambula. Amugobi. Tema. Wama Harriet na mukasoga mbotya. Kulaba ngeddawo mukamuli. Tasha love. Oh. Kakati waliwo omuntu gwe bafulumya nga like si walubuza basaaga. Kankugulire. Womanyira ati tebasaaga. Ng'ekigere kisooka n'ekyokuli bigenze bweru nga n'ensawo yo. Ne naawe yakukuba embige. Genda mangu. Genda tudda genda. Olaba kyembaga enti obulamu bukyuka. Tobola toberanga woli ne weeyibala nti nze nakigala. Aguze ebyokulya amanyaze kabalye kino kiterede. Nini oleka ne wano uboga n'agabogago. Ningwe ompisa embuzi ali ebikoola genda n'agabogago. Tunuulira. Genda. Yamufubutula namugasa amanya genda. Mwe munkuba ebisiraani. Nkomawo ntya ne sawo gye nsuubiramu ssente nga mulimu bipapula. Nange. Kakati nze omuntu agenda kugoyinga wanze nga. Genda kugenda wanze. Amugambye genda. Saagala. Tambula genda. Wetika ensawo ku mutwe. Obulamu bw'ensi busobola okukyuka mu lutemya. Alaika agire na ku boda okujja wano. Addideyo ku bigere. Genda. Yena se yakulanga ensujju. Tategeka.
Mukama Katonda tata. Wama Mukama mbadde nkyagamba. Katonda tata. Mukama Katonda wange. Yeggwe yantonda n'oteeka ku nsi. Yeggwe akimanyi nti tewantonda kubeera mwavu. Wantonda kubanga nfuna. N'olw'ensonga eyo nkusaba Mukama Katonda wange ow'ekisa. Jangu mu nsawo yange olingizeemu olabe ekibulamu okiteekemu bambi. Saasire Mukama. Ogamba Mukama tasula. Katendero lenso gambotya nadunga saro gambotya opio emo gambotya bogeres light gambotya kwendoza Alice Stole chi Kadoi Wilson mwena mulabira nnyo ku channel ya Feni nganze manyikidwa nga Platinum Films Incorporation. Mukama chebako kino kinna Uganda embeera buli lwe olabanga ekugizeeko ekuddugalidde mwekwase Katonda ate gwe mugambe kimunze siina maanyi. Abasinga obungi temumanyi kusaba kambayigirize nensaba. Abasinga obungi musaba nsaba Mukama musabe buli lunaku tagira tampa temumanyi kusaba. Gwe Mukama mugambe kimu naye nze siina maanyi gwe alina amaanyi kasita okimanya mu maaso ga Mukama Katonda nti tolina kyoli tolina busobozi era tolina maanyi nti ye yagalina yasobola byonna ebiba bikulemye ajja kuwa kye weetaaga. Naye abasinga obungi mwegulumiza ofunamu obusente awo n'olaba nga lwatugambwako yali asaba ku Sande nga tokyalinnyayo yali agenda mu muzikiti ng'olaba gwe ky'omanya Mukama buli wakulaba ng'olina ekintu ekikututte omubabiro akikuggyako by the way abasinga temumanyi akikuggyako. Tokyamusaba owooza kimu maama kusinga okwagala maama wange dimanyi ngenda kusangamu ne sente Katonda naye era alinga atandiiko era bipapula mbaada ali mukubisabira ki bifuuke sente kati ate awo obuzibu era bemusinga okuba nabwo abasinga obuzibu mbeera nabwo osabayo gumu ebiri naye Katonda atandiiko kiki ensi weesinga okuviira mu bantu awo tolina kupowa nadala mu kaseera ng'omukoola Katonda ng'oyagala akuwe tolina kulekera awo kusaba tolina kowa tolina kwekwasa kintu kyonna olina osigala ng'omukoola kuba kati nze mbagambye Mukama buli walaba nga kino ky'osinga okukulembeza akikuggyako akaba kategedde bakategedde bw'okulembeza ennyo ssente zaatwala okulembeza ennyo kiri ye n'omufuula sekendi awo ngaalinga taliiwo wali ayina abalabye abajja n'abalya kava gyali tugali ku motoka waali nze bakindaga wano amanya alidde kava kumbe bamwetoolodde baba mubanje oba sitoleki ayefulibase kiki oli mukwebaka ate mulujja misana tuko lujja setwali tentetemu naye ng'alimba naye mukulu boosiko ogenda n'okugira osanyusa otulabawo era nsanyuse kakati ensonga zetwali twogereko ezogenda eri okukiika wakkulu otya kubalina gye bayogerako okugenda okukiika budde bwebwo ffe tubadde twambadde era nga bwotulaba twagamba tujja kunona tugire tugende olaba otya omusajja agamba alina amabanja mayitirivu agezaako nnyo okwagala okugavaamu gaganye kyagenza okubala akadiiru bikalubye akati kyakoze ane bagambye nedda tukunonye ffe tugende tugire gye twali tugambye okiika ajja agende yeetegeke bave wano tetujja noonya sente tunoonye sente tutagalako kutambulira mu mamotoka nga gaffe tuli mu kutambulira mu mamotoka tupangisa mapangise yakola ng'asooka ajja Katonda tandiiko ne bwe musaba tanfaako ne bwe nsaba sente tampa awabadde sente bipapula nange mbitadde tugende oba tugende yekyanze tuvuge ku mutu ne looni emmanja kamala okugira ng'abagulira kale kumbe kubagulira baagala naye ate walabikanga waliwo ate omulala atuuka eno ng'asooka agirookinga enywedde
ng'asooka ayitawo kati waliwo ateekwate kubutuuka kumbe bano bamunonye aja basooke bagisimbule anti Bosco gwe banonye akola ku kyolugi abeeraawo amanyiwoofu kati kumbe waliwo omumpemba ajja nga toyayise nazigo n'asooka agikuba omuzigo oye Bosco mukulu Bosco mbadde nkwagala mukedakika ne bwebeemu sumba ng'olabye obutansanze paasita olabye nnyo kuba siriiwo osanze nina wendaga kati ate ensonga gye ngendako terinda afunye naye no munnaye no ng'okyagenda Bosco nalabikiddwa Katonda yandabikidde nangamba olina olutalo lw'oyagala okutandikawo mu bulamu bwo naye olayika tojja lumalako nalwo oleka olinga alina embuga zoyagala ogendamu naye weegendereze nze bakindaze dda wano omwoyo yakindaze ogwe nze mwenye kakati gwe ne Katonda ombale nyamusooke muneesonyiweku mumpumule kale kubanga nze gulabangira ebizibu biringa ebizibu amabanja galinga amabanja buli kimu bammanja looni zifuuse looni temugira sente zange zonna zitokomose buli kimu bizinesi zembadde nna zonna ziyiise netukokubeera mu mbeera efaanana bweti sisobola kubisigalamu ebyo ye ne Bosco osazeewo obubi omukono gwa Katonda tegulemererwa osobola okusomoka looni ezo n'amabanja ago mpolampola naye tosooka kugenda kusalawo mu bukyamu y'omusumba agambye nze nalabikiddwa nga nkulaba olina gy'oli mugenda bane omuntu agamba nti gundi gwe nakulooseeko kino tomugira muwe obudde muwenga obudde osooka owulirize kyagamba kye yakulooseeko naawe mwennyini ekintu kyoba waloose gezaako nnyo kiwa obudde newe kiba kikulemya okuvunnula genda eri abo abasobola okivunula naye naloose kino naye kitegeeza ki lwakuba Katonda ebiseera ebisinga temumanyi nti abaako ebintu bingi byatulabisa kati bano abasumba bo engeri gye bali nti olwedde babeera benyikiza mu mwoyo mutukuvu bo babeera bw'alaba ekintu ng'ekyo ba bwakiroota asobola okinterpretinga mu bwangu n'amanya kitegeeza n'amanya ono gundi gwe bandabisiza alayika n'ekigeo mutuukako eitha najja n'akusabira naye neesonyiwe agambye kimu Katonda omugambe neeyanziza byonna bye yakulaze naye muneesonyiwe akoze mbuto n'oluganda Bosco asiri muganda wonvaako saagala yeye bayibuli yamwe kwata ebyo nebikusa ku bayibuli mbitadde oluganda Bosco tewandikiza envuza amafuta gano nga nzija kulabula tewumanyiira munveeko musumba mama muvuge tugende muvuge wama tuve wano abajja bafulumya akagundi kaabwe balina gye balaga bagenda kukiika bwavu busutse anti munaye tofaayo Mukama Katonda abeera n'akaseera ke munaye buli kimu aba yakibala kati ekyo tosooka kiyigira kuwulira bubi Katonda yamanyi mutuufu gwe omwoyo gugenze gufudde ye aba alaba omwoyo ogugizaawo olwo kati ogwo muganda wange tutandika butandika ekinnauganda kugambye bagiyita akalabba ka sitaani nga yakusibye yakuwanisa ekalabba ke oyinza obutasobola kukejjako newankubadde nga gwe baaketeekako kuba ebiseera ebisimu tugwa mu bulabba bwa sitaani naye nga fe ababwetaddemu fe bennyini kati awo gwa mukalabba ka sitaani tekamala gaviikako musumba abadde azze atuta obudde bwajja alabule ne sisitana gundi naye najja avugire naye sumba batambula bulungi bannange tebatambula bukka tebabiiriraawo sumba kiba kizibu otambuliraawo wakiri ogenda okuwulira agamba sisita Gloria oba sisita Nakamya Edith jja tugende kahati nga bajja basimbule nabo baveewo kubaze okulabula biganye wabula bikkirawa bannange njagala olabe ogambye oli ne King Vijje ekyo kikomenting ewogambe nkitegedde ku 0703 gibeeramu 5 kwonsanga kakati omusumba yabeerawo kulambula ku ndiga ze kino kigizeewo ekiti kino kiriwo ekiti nga naye bw'obeera ng'omulimu gwo gwakusika kigeeti ng'era bw'okisika ne kidda kuno ne kituuka n'okirookinga n'ogamba kino kirookinze
motula n'olinda omulala ow'okuggulira n'omusumba naye wabeera buvunaanyizibwa bwe okakasa nti n'abantu babuulirirwa kakati eyo gy'olaba nnyanja azini mazzi bannaffe gye bakwate kuba ogenda okukiika mbwe embuga bagenze kunoonya ssente balina n'okutuuka batuuka nga balina kulinnyawo kidyeri kibakurosingisa amazzi bagende eyo gye balina okugenda kati bamala otuuka anti jangu yeeno eno eruyi waliyo oguyinja oba ogwazi ogunene ddala bwaguuga yatugamba mboga tebazigenda ate mukola ki mulikola ki emitwale byakujja jamuggwe tobuuza bingi eno tebabuuza bingi jamuteeka wali mbuga ki zino ezitaagala kulaba ku ngoye jamutugira buuzabuuza nnyo naawe bwe buzibu embuga tezakale zugenzijemu ati maama eno gye baza okukiika embuga tezaagala ngoye embuga nkazi embuga nsajja abasembera jamubuuzabuuza tandikire ku mpale oli musiru singa oba tukuleseyo okujja mu bujangoye gwe n'ogira n'obuyola ssente nange mba nsobolayo just kujja mu bujangoye nga bampa ssente nange ndayika nsobolayo ayaya kisa kye Anita wama tosobolayo naawe eyo jamusiti kujja mu nga bajja Monika jajja oyinza omuwanikira enkwawa nga tewazimwedde muganda wange n'anyiiga waba wabeera n'enkwawa nga yona yakwata empumbu njeru ng'ekyo wakubye ekyovu alavuuka jajja ngalinga ava mu lweje beikomawo wano waliwo birimu n'amagirita gaaga 3 jajja baategedde nti bajja 3 kusalako ki mukwate kwata mpya jajja anyigirawo ng'omulabukidde bubi nagamba ejiita yakusalako adungu gala musaayi ate atandikira ku gugwo ate awo nawo waliwo leenya awo tuyinza olemagana kuba waliwo abantu abamu nga just oyogera ku kyakuba kuba mpiso nadduka n'akabawo weyayo gwe sebe gwe sirika togenda kugira weesala oba weesala ujja giwugire wali akasaayi just fe tugende mu maaso ayayi aleeta embazulu gwe bakuba empi ate ojjajja kukuba oluyirumu soka omugyewo ono muzze ate bakuzza oli nobeera wali kakati tujja kugira lwampaka tujja kusala lwampaka giri teriwa bakuleeta ne abasinga obungi awo abeera akiviiriddemu awo hajati shiina bike oba tokivuddeemu awo ebirimu okusala akasaayi wamma abamukwata abalise sinakubalika kuli kuwotoka jja kusala lwampaka abakulu batuuse dda babaliri wagulu ekiruguya kyekiri mu mbuga mwenga temusanyuse nsanyuka nzeka temeka nsanyuke n'ebyammwe ekiruguya kyekiri mu mbuga kyekiri mu mbuga emisambwa giri wali gimaaso 6 wekiruguya essanyu lyaki gundi gwe obanga okyayinawo okola ng'ofunawo 1000 guma n'olwo bye byange sibazaako kigambo kirala akati waliwo ekisiraani kyolina okumalawo wangi ekisooka bw'omala n'okola ebyaffe ogenda kubeera nga gw'ofuna by'oyagala byonna tewali kigenda gaana
tebansibe naye banaye tebagenda kunsiba nakusiba nga wetulifa abakuumi emisambu emikuumi wegiri kakati ogenda kubeera bulungi ogenda manyi tugayina buli kimu ogenda kubanga gwekikola nga bwe tukikugamba ojatereera kubawesa ffe tetugezesebwa one of we don't test eno bagita no test diiru olukuwa ekyokukola olina okugenda okikolerewo oli agaye kyemuntu mukola tebagenda kunsiba misambu agikuwa okukola ogundu kale mmale gampa kwata kubeerawo akambi munange kubeera wano kakati kakuyambeko okujjukizanga byolina okukola nakujjukizanga byolina okukola bakuwa n'ekikoliga ekigenda okukoliga nga kikujjukiza byolina okukola bafuge bonna kakati ne bosiko naye ayagala akakola ebyamagero nange njagala mfungire eweesirikire bwe yayagala amaanyi agakola ebyamagero agende bukeko mu bbanga alaba firimu za flash alaba obusansu abantu batambulira ku busansu naye ayagala kufuna ku maanyi mumu oyo kyagambye gwe kakati gwe sebo bosiko akato n'omukazi ku mulimu gyokolera baasi gye linaakoma okwogerako oli bamugambye genda kukwata mwannyina genda okwa mwannyoko omutuseko gw'owuliisa maanyi nange abakulu sifune buzibu temuŋŋondezagondezaamuko essanyu ate mubye kenda bakenkuwadde nabakeekangu ate kogamba akazibu ebizibu ogambye byebikususeko obungi kwe kujja otaasibwe ate kati tukujjako bizibu ate ogambye tukuwa bizibu. What kind of people are you? Kiringa omuntu okuba mwekizaamu nagana kano nga kannemye bampe ku ka ansa n'omwa ansa n'oga ansa nganzi bwe yakuwandiika olirode funa obugagga mama weetegeso gagala nnyo ddala nawukiwulira gagala nange nga gawale nganze manja nkoyo okubanjibwa bano n'abasatu balowooza mbu boka be babanjibwa mbu bwe bakooye boka ensi yona yakowa kuwadde obbanjibwa naye onookola otya kiwa ku musaayi akati ewatali busaasizi bw'ogenda kubeera ng'oyigga buli kyokwatako nga kiyiwa omusaayi gwe fumita oba ekyojolo kivaamu omusaayi obugagga bujja kuvaawo kyokoma okuyiwa omungi n'obugagga tujja bayinza okugambira awo ofuna ekidomola kya ssente tuwa omusaayi kidomola ky'omusaayi naye olaba emisambu egyo girabika gibeera girina ebintu ebiba byagirema okwekolera kale gw'otwalayo ebizibu byo ne bakuwa nabo kye baagala okwekolera ekizibu emisambu egyo olumu giba mibi nga gyagala kunywa kasaayi n'akasuula naye ng'ate nga kati baabawo akaguna n'akasuula akagundi ako akaweta ako bakaweta n'obulamu nga mu butali mu butuufu n'obulamu oba obusudde mu bumpimpi wambuka yange kaakati mugende mwambuke gundi mugendanga mwangwe mugende ate bye mbatumye okuyiga mu bikwase agezezaako buli kimu musajja watu bosiko agenzeeko ne mu baana babagamba simanyi bakuwa sente ez'amangu byonna biganye sente afunamu bipapula kati nga wayise omwaka mulamba laba eyali asula mu apatimenti laba mansioni mwakasiba bamugamba yayigga muntu n'oyigga mwaka mulamba njigga ndufu byakisiru byerere takwasangayo wadde akasanke mwaka mulamba bamugamba gyokoma okuyiwa omusaayi gyogenda okoma okubeera ng'ofuna kati ayizi kati kumbe etwagaana wano abantu abakomplaininga bosiko mwana atukubye enkuba kyokka bebaze n'enkuba yazze teriiwo ab'okuze no nga akasambwa weekali etwagala bemulugunyiza wano tukuwulira bulijjo tukutambulirako wemulugunya gwani emulugunya wano bwe wali ojja twakuyita kakati gwe kola kyokola bwe twagamba buli kyolaba nga kiyiwa omusaayi fumita gwanegambye nti olina kunoonya ddubu olina kunoonya kaweewo abeddira empewo tebakulye mu maaso
tugambye buli kye weetaaga yangu amangu tambude nange effumu lyange liriwa nasooka afuna ekigundi yabadde ngawo ng'alinda lwalikwata ku ngabi nki afumite kumbe bali babategeeza oba wanye musumba amina musumba aje nditabuyumba lesiina ate kakyako abadde akyali ku simu n'omusumba n'alabikirwa akabebete kabeberedde mu baafu ebaafu yennyini gy'ataddewo kumba akabebere kamuwa akabebere ne kamuwa kwase baleete naye maama akabebere kamuwaki akabebere ne kasi kamuwa omanyi omukono nedda baaba ezo sijasobola nakowaya badde manyi oba nakisente obedda nsika bugagga yeekalakaasa bali bajaja baba mu nju ye mwenyini ekiruguya gye kyava ekiruguya gye kivudde gwe mukulu weemulugunya tewajja kusaba sente tuli muzikuwa toli mukwemulugunya ntuma akabebere kakuletere bewanona kati gwe lwaki oba totuwa bulamu bwo kubanga n'ebyakutumwa byonna wabigana oli wano oli ku ssimu kifo ky'okkubira ffe oli mukubira basumba kubira basumba kifo ky'okkubira ffe akalabba ka sitaani bwe bagiyita akalabba ka sitaani maama nze bannange kale ne tuvaayo ono yaleka yakikuba sinzira ku matwale aye kati yali bubi jasi yali yagala kwongera gwaye darling dear owaye mkwano daddy togenda kusiibulako banno nabalina bwatunula annange ali wano yena banaye baby lwaki wakyuka nnyo nkuyise darling biki byonna obiganye kiki agala nnyo ekyakukyusa tokyampa budde tokyampuliriza tokyampa budde obudde bw'okusuna adungu obeera otudde bweru nange otunulanga embwa esudde ekide kiki gwena laba bw'owotose owotose wenna tonzidaabiri ne bwenjogera togira tonfaako ate nfaako gwe kino vaako takyasuna adungu kibadde kiyombye omukazi misana tukuwa bweru ate oba kitegedde nakyuka kitegedde nakyuka naye lwaki tokyuka noonyayo abatannakyuka omukazi we gwagamba ebyo mwaka mulamba guyise okuba bagenda mu tinakusasula ewammwe nokimanya ddi tino wasasulwa kati oba obeeraawo myaka 10 nga sikwatako nze amanyi beeraawo kumbe bamugamba oli bamugamba ekyokukola naye akyerayikira kati ntandika ntya ku mwannyinaze ntandika ntya mwannyinaze mu kazi yakola nga avaayo n'obusungu nno asooka yeegulira geeti oloza saa kyeggulira abadde anagenda kukola ng'asooka ng'agiggula naye okimanyi nti abalina be bakyasinza okwagala okwongerako ono omwami abadde tali bubi okusinziira naye okwongerako kaŋŋende gwe omusajja gwogambako ensonga ey'okuba nti asona adungu kale n'akuddamu bwato katoninga akamanunzi ajja asooka agikube aye kalina gwagenda naye kubire ngomba agenda owulira gwayita ate bali eri bali mu kunyumya kati gwayita bagende bonna ndowooza yoona eno asooka najja yeetegese bulungi ajja ayitewo yaani banaye njagala olabe owaayi owaayi aneti mpitaani mpita kasiru annange kiki mbadde manyi mpita kasiru nekuyita emirundi emeka manji baaba
kyogamba message enakusindikidde tewagiraba amessage genakuweze gyo tewagalabye girabye naye nagirabye nekaki ekyo kyoyagala okuŋŋamba baaba kyotasobola kuŋŋamba face to face songa byewadde oyagala mwanyina ndi mu bwangu nze ndi mubwangu tuli mugenda kukola ne mulamu gwe tewalabye nga mulamu tewalabye mulamu oyo abaddewo weyandi katale mulamu neweyandibaddewo okuŋŋamba kyoŋŋamba nga mulamu waali kirimu sitaani mulamu ono mwanyina eka yadde ali mumuweeza ka message ano naye alinda gwalinda tavayo kati mpitaako muno muleke naye tugende tukole gwe neesonyiwa nkuwadde dakiika emu n'ekitundu ng'ofulumize ekimotoka kyo ogenze omusajja ono abadde kikumakya kuno alemedde kumwanyina amugamba gwe sigala wano awulire obwavu abukooyi omusajja amugamba misamba gyamugamba gwe ddira mwannyoko gwena okusuna adungu obwavu bukozesa abantu ebintu pitaako munju nange baba wadde oliko kikyamu kiba netuleka tugende njakukukuba ne tiyitawo tugende munju pitaako njagwa munju nange pitaako munju tonkooyako kinene kulemere yange wano ne mugita nokkuta wenna n'ogejja n'obeera nga tokyasikika yitawo mangu walula nakiisaawo sigenda kulumwa bwavu ng'oli wano ng'ate gwalinda eddagala mane nze nfaako gwe kinono naawe ate baluganda baba basobola okuzeeyisamu kata kumanya ntabuse gwe kubanga olemeredde otuuka mu buli wano wengendo kukuba bannange obadde kibadde ki kinuma nayo kisirusuukira otya ku saati ng'ate kyoyagala tekiri ku saati waggulu bannange nfaako gwe nfaako togenda kumbonyabonya gwe mbeera awo ni tugenda nawe ya kumwekayirira kakati ate songa kireka emisamba tegyamugamba nti byakuteesa birina bya byampaka pawabanka yange ate pawabanka labwenjerabidde ngenda nange kyajja kange ak'omumotoka bakasigaza kati ngenda kukyajingira wa kati ono afunamu ate ekirowoozo ekidda nkuzintya kulabe gwagala kukola akola kitolaba nga kyentuuseeko kyekineera kiramu annange ono mwanyina kalona jakuba esimu agambe oyo naye pabanka nkalesaawo oba bakampeere wa booda akaleeti kuba esimu nakuba esimu gyalina okuba esimu adungu bagiremedde teka naawe abulamu gamba gomponya obwavu emisamba gikutuma okola ekintu nga nakyo gyenyini tegisobola kikola kakati kyeyakola ng'asooka awesa akantu ke kale awo omanya ebyekikazi biba byako asobola owetera awo eddakiika 10 akyaweta gyakawete bulungi asooka addeyo ano ne pawabanka munange pawabanka gyeyasigadde wali ali mu kwekaliisa ali mukamunda naye baba gwe kyokoze kyoyera nokiropako ne mukyalo sirika naawe toyogera nyako jastika enkoze naawe nja kubulira kale ensonga lwaki yadungu balindako kale nfukamidde netunzi sibamanyi kimbaddeko kale simanyi butewe kize nvaako nga gwe osobola okikola manyoko ddala ekiro kyo mune ali mukaba naye kakati emyaka egyo bakubuuza obadde ki ogamba otya alaana ab'ekumi nakuzo tebakyaloopa kati gwe wasatumu kale bayinza okuwuliriza nga bategedde nti mwanyoko naye baaba obuswavu bwobufunye businga n'oli yakikoze kati ono nga watekubo ng'akomawo anoonye pawabanka ekimugenda kuvuga wa amafuta ga mutwalo okudda okunona pawabanka jimirira mangu yajja naga wano pakiri mpalampa ekikomera ate jakugwira bwerere mu kisibo ky'enva yayita manju kyokka naalivute naye yagamba kasa kiwedde obugagga buzze katona akoma owayimuula aneti mulamu kiki ekikukaabya gwe gwendese ng'oyambadde daba oyo bwabaawo ate abadde ki omusajja akukwata zibaawo zisobola kumanya omusajja kyabadde lindaku okakasa mwannyoko oba you have something else going on annange nze bana balayika ono yalowooza yamufeera dda aye nga bamulimba oli si mwannyina aba gwe bakutte
ako polisi okamusajja ankutte nakoza gwe uliro ono bimuweddeko omusajja bidane bwangu baganya anetikale omusajja alida kyayagala kusuna dongo kumbe ali kuwatete anetikale aneti makasimuga mbitegedde makale kasimu ganda ole olwekitegedde bantu mwe muleka mwina kimwankweka newe yasigadde wano naye yakusese newe yingiza mu kumbe oyagala nakati mwe muli bantu kimwe ulele nebwokoleko alanayi nze mpa komenti kitudde ukwasi ate olaba bwolaba firimu eno nonteerako komenti nti nze gundi nkalabidde Jeddah oba nkalabidde Qatar oba Dubai oba Uganda oba Kenya oba wa ndaba nga komenti zenkanankana ne views ngenda bawanga firimu buli lunaku kina Uganda ekipya kati omukyala kye yakola yagamba kambaviire wano tewagenda soboka kambaviire soke naye togenda bannange muula kati nze wawano wondeka olaba nawe olwedde ovuddewo dakiika bbiri ekintu seeko kirabye togenda yaga kankuviire nkulegera ebbaawo oba mmwanya okuba kyonna kikiri naye ndowooza olaba abakazi sometime posha olaba abakazi Gladstone olaba abakazi agambayo kaawo tebalowooza always bo bali yakitingirawo kati nfo kyokusooka nabirawo neyebuuza naye lwaki kibaddewo omusajja nga yakyuka kize kitya okubaawo wekiti yakote bukwasa engugwa kati amazima ali gategeera ddi ng'agenze kyokka women of this country akati ono agamba akimazi enda kubaawo kati bannange kati awo mukazi wange wo yagenze n'ogenda kati yaŋŋana n'okusula naye kyokka musamba jaŋŋana nadungu ya mukyala wange kati fembi enda kufeesinga nti abeewaffe ye kati ye nange mukazi andesewo gwe mbadde ntobeera tubeere babiri tutereze embeera bwe baali babimugamba eryo bikola teyagamba mbu sijja bisobola ali wano bamusuubiza n'amannyo amalala amugamba gwe tufaayo n'amaliivu gagenda kumera aba akyali awo yamusuubiza byonna najja ali gw'osaba obugagga ye ayambala bubugo anaatera n'otulaga eguuni emipiira gw'osaba obugagga yagikuwa yabulina gwe muzukulu akabuzo wenkababuuza mwena abanoonya obugagga nga mubunoonya mu mbeera eyo gw'onoonya obugagga gw'osaba obugagga soka obuwetege yabulina gyogenda okukoma okufuna erinnya amugambe gwogenda fune wangambe oyagala linnya yaba wakabi gwe kolabye egamba ojja funa erinnya era oba olikoze oba bakulaalaasa era oba okoze erinnya akana akasambwa bikaŋŋamba yawulira akakkuba mbi nakagamba kati nkuwadde amaanyi gwe kimu kigenda tereera kati omukazi adda anoba ageola emmotoka yekyanze kyekigenda maaso kumbe waliwo naagikubye omukono agisimbye ekiddo kino kye bayita ekiddo asuddewo ekiddo omukazi agewulengera emmotoka evaamu ekiyokoomi waggulu ekiyokoomi ate emmotoka yatandika ddi onyooka eri waggulu fe kyokunyooka ku gundi kooti nzijemu ensawo yange jajjemu ensawo ye emisambo gisobola okwetoolatoololawo bwe gikuteerawo ebisiikirize bwe gidda emotoka ebadde etambula mama nze yaye wavaayo nyoka nja kugira omageza nugira ne mukazi wo talina gyalaga gwe muyina tagendagenda tumutaddewo tumusuliddewo awo ekiddo tagenda waali awo kwongera amaanyi n'amaanyi tugenda gakwongera kyotukoledde tulabye ng'osobola newoddamu n'ofuna omukisa ogwokubiri ng'era ogira gyokoma okugira emirundi emingi ne sente naffe no nga tugira kwako namuwa akooto kwata akooto nze ngenze n'okugenda jajja mpadde akooto n'agenda bamugende teweeraliikirira kaisinga bamuwa amaanyi ageerabiza oli kye bamukoze ekiddo ekiddo gwe bakubijja alabye olwekyo mama nze ayina olaba bodaboda nyoka evudde mu mmotoka kiki kyo annange mukwano
byonna mbitadde ebbali mbitase ebbali byonna ekigenda maaso simanyi yasanyuka nnyo kambiire bano kubanga bannange otage emotoka eganya ogenda ze bannange simanyi nze n'emmotoka yiyo ensobe emotoka ensobedde tekyatambula oli osonojja ebyokuno bambivuddeko byonna mbivuddeko sigala nakuddamu kukola era nkwegaire tuddeyo waka kyonna kikiri onyinyonyole olaba abakazi kati olwakandasitandi kagenda kadda waye musambwa buyinza bagakoze tudde waka tugende bugenzeeka musajja ngalinga alina obutiiti mu kiwatono musajja mulabyemu obutiiti nange ale bagenda kuza asajja batera ddala obutiiti mu biwato adagi olakalo kinayogana kiwuuma lengera ng'omukwano gudda kati obuzibu bwoli gwe basunya adungu simbula naye tugende kuba kati empulira wetagana kubeera nga nkucamula kubola buzi olina bute etaaga camula tugende eyo nga tuvaayo waliwo ye atanafuna ku mbeera nnungi wadde ajja n'ateekako feesi eyiga n'anyiiga oba alowooza mbu yalowooza mbu bw'asiba feesi ng'obuweewo bujja teri aliwo n'aleeza ebbuto bweru jo sina kyennaku ebanange nyiiga n'obusungu bwange nebunzigwamu siina ke naakwasizaako wadde ddala what kind of jajaayo neyokwasiza mimi nandikwasiza nteba obutono naye nina okuyiga noyiga ekiba kibe boyigoye embeera kano kati obeera muntu kika ki gwe bagamba mbugenda oyige bw'omala okuyiga gyokoma okutuwa ekintu kyonna ekivaamu omusaayi gyogenda ofuna esente gyokoma otuwa omusaayi omungi n'esente kati kitegeeza ogenda kubeeranga mugagga naye nga olina ofisayo ebiseera ebyeddembe n'ogenda mu nsiko n'oyiga zeboyi kandi akanga akatono wama mwongero subscribing awo kakati waliwo abayaya ababiri gwe mwana amanyi abaniga bo bansoberera ddala abaniga batambulanga owulira oyo bosiko muwulira ayiga oyo bosiko mwana bosiko nze yansobera abeera ayiga omusanga mu kagundi kasiko katono bwe kati kasaka kalimu just bukapanka ng'ali omu ayiga abeera ayiga kyoyo kyali mu bibanja by'abantu si musazi waliwo abasazi abayiga emisana abasera emisana naye nga bali mukugira abaniga atambulanga alimu sepulingi n'ogamba waki kati ono yuno mwana janakulaba kamala ogende nemanga omanya abaniga basensinga mangu denja muve mu ebyo munze sitya denja oyo taba muniga omuniga atya denja ngoba nti nina ebisirani kati lwaki onkubi nga wango bagoba mulina ebisirani ono gwe basooka ogoba ate abaana balina okudda ku ssomero munnange naawe kale kankuyambe enzije mbwayambe oli bazimutumanyira nange kankuyambe buyambe bosi kajayika omuniga asensinze denja naga akamalo gendi numwana malo nonye sada gwe genda kakano nagenda owulira lindako linda kati mu kifo kyoku nange embwa gye basibamu endege embwa ono yaluguddemu muniga yagenze omuniga yasensinze nti ewali omuyizi wabayo efumu ate efumu terina maaso alikasuse bwaba aliko obusungu yayize gwegwegwegwe nze owaye bosiko nze siri nsolo oba toli nsolo oli kiti if you are not an animal what are you ninayo embuzi yange ninayo embuzi obunoonya kulya nnyama ninayo embuzi eritugire naye koti okunfumitira obwemage kiyinza okukola nagipangisa sente nyingi nnyo naye gwe kyomanye n'ensiko si bujula yagipangisa alina giyigira abasajja bangi abapangisa ebibanja naye nga tayakisimba mu kasooli nokizika nogana omusajja ontayagala kukolera wantu awo sina kyenakwasiza kati gwe gwenkwasiza tonsindika ku mbuzi ne bosiko kale embuzi genda kuwa neri ennume
Onzikirize. Kuwamu eri ennume kankwemu embuzi. Naye olidde ennyama bannange. Sisobola kulimba akubira. Naye tonzita tonfumita. Uya kunfumita ogenda kunkozesa ki nze gw'otagenda lya. Omanyi oti oli bamugamba gwe kyokwasa kyonna lya. Ngenda kugira yangu wantu ogireta embuzi ate n'otagigira nja kulumba ekiro mutudde. Ate abakitegeeza abajja kulumba. Bangamba n'okunoonya ebifumitwa. Obadde okimanyi nti emisambu egimu tuba tuli awo. Omusambu agusooka guyingirawo kamusamba kasugusooke gugyendyoka embanyumize. Gufuukula embeera yonna. Uganda nange leero guze munyiivu. Ate ebintu by'omusambu abizibu oba musanyufu oba munyiivu era gujja gugira. Gusooka gumugamba olimba. Bosiko olimba. Kyokutta kyonna twagamba kyokutta kyotta. Kati ate okirasa kigende. Bosiko lwajjukira. Bamugamba bukyokwata ekiyiwa omusayi bannange. Nyambibwe Bosiko agenda kunzita. Mujje munyambe. Yakatwala emisinde. Alright, by'emisambu nze binsekesa olumu. Kati ono mwanyina yadde eno kola eno mwanyina ali eno mu kasenta kati yasooka najja nga asooba bannanga kikino ekikwasi ky'abakati awo bawa abavubuka mu kibuga batalina bye bakola kiriwa basooka bajja bakisimbeko alekade babali sooka agira kikwata kikyo sooka nayingira akamotoka n'akasimbula kati ababaana bakuliwo basigala bagoba bugubi yabakoze ki kyankwata sajja kibi obwayi akoze eki babadde bagoba bakuwoye n'okuwa kiki ayako akoze eki kyankwata ekyo ekisajja kyankwata yakwata mwemanyi oba namubbi ate bamanyi bagoba mubbi donsuuzisiza n'akagaali kange omuyaya asuulawo akagaali nga olaba bakuba omubbi abamusooka kuba balina kye bamuggyako kye bamusuuza bateekawo oluusi n'akajagalalo bakuba omubbi bakyali baabwe babbe emaali baluutinge kati mwe mulaba kavuyo ku mubbi kumbi waliwo abafunamu kati nozaba omuntu woofiira obwemage bali badde banyi era bamukwatako singa kati zembe yageze kekawe okowulira akakufuwako awo olabira firimu ono mbwayiga oli bamugamba kyetwagamba okukola ekyokukwata omuntu bannange tuba tuli awo zoka zireeta abaaye omanyi ekinyonyi okujja okutwala omwana oli amugeja yamukubira esima nga yawuzayo omwana ku ssomero ekinyonyi kize ekitwala omwana omanyi kikakuba mpanga nga kijja okugjawo akakoko kyajja tekijjawo akaana ku mugongo gw'omukazi ebyo byemwewekesawekesa abaana gye mutalaba kyobola abamu bafuna obusawo ne babasiba eno mu maaso naye nze gwendisanga alisiba omwana wange mu maaso musiba era ne mumwambaza ekigundi kye mumutuuzaamu ekyo ne kimusiba wano wakati w'obupiira bwonna ne bwereega omwana oba omuleeza obupiira naye eno tannamanyi kyatuse ku mwana we omwana kikakuba mpanga kyamuyodde awaaye Bosiko omwana bamututte empanga uli kyekiri kimututte kikakuba mpanga lwakiba kina kikakuba mpanga nga kirya n'obukoko obukazi obutali buwanga kale kino ekinoonyondo tebakiraba kikakuba mpanga kino kikakuba bwana omwana wange batwage omwana wange batute kati ono tannafuna ssanyu bukyanga agenda mu misambwa teri ekyo kye bayita akalaba k'emisambwa kakuggyako buli kyolina oyingiramu oba ekyo nkibagamba eddi buli lw'oyingira mu bintu ebyo suubira kufiirwa ne koolina oyinza obeera nogakati nze ninaki oba nfiirwe ninaki olwedde nimugenda bampe olina obulamu olina n'abantu babalina obulamu osobola okufiirwa kyolina kyonna kati abasinga obungi kyemutamanyi ku misambwa
waliwo emisambwa emirungi n'emisambwa emibi naye kati gwe tosobola mmanya gy'ogenze niyo omusambwa gwewenoonyereza gwogenda ogire teguba nakagendererwa kalungi emisambwa tegisobola kuba nakagendererwa kalungi gy'oli teri kaati munnange ekibuga kyaffe Kampala kyekyo mu kibuga Kampala mulimu baba akola nsamba kyegyabagamba okukola era munaffe yuno anane kawugundi ka office mwabalire ebisente abaali awo waliwo akonkonye azze tukusanyukira ze n'ekibokisi n'ensawo uzaawo kaawo tuogere bizinesi otuulira awo tulabe tuulira ng'omumpe mbajja atuule ogaga osobola obufuna mirembe ne gigaana ate abanoonya emisambwa mubeera awo mukimanyi osobola ofuna ssente naye emirembe gyo ne gigaana kati aze anti emanya mpitibwa Kitonsa Yunusu era nga olaba nabasinga obungi bampita Kawa ekivunula Kawalaata naye ekyo si kyekikulu mbadde nga bwe twayogedde ku nsonga eri akasente mbadde nkaleese mbategedde be bali ate bagize nti ye era tubadde tugize tusayininga contract eno ne sente ezisooka ze zino mpozi kwentodde oyo ye deposit zentoddeko zojja okufuna oluvannyuma nga ddiiro etandise ye munaffe yeebyo bireka byatereeramuko okusinzira nti no kye baamutume okukola ekyokutuusa ku mwanyino ogw'obulisa-maanyi yakikola kale yamutegeera tewali buzibu mbategedde yemwe bwe twagize kale kati ogiraawo okwate tulabe bwe tutambuza ensonga njagala olabe tukyalaba akalabba ka sitaani tulina abagenyi we bawandiika tulina gundi tubiri nga tusayininga ensonga kale tewali tabu kanjire tulabe akati naawe njagala ojje osayiningeko wano nti ogize otugize nogirawe Kitonsa nga bamuwawandiike Kitonsa bamuwa okuwandiika ayina ensawo gyaze nayo agambye sente zenkuwaddeko zola leero ennaku z'omwezi nga kumbe eno bazze dda ensawo yono nga bagikwata nga bagiwa omusambu omulala ogw'essayidi eno ono kye baamutuma okukola yakikola kati sente aba ayina ofuna mpozi n'ekirala sente endala ngenza okiraba nga mutufu okoleganika naawe ate bagenda okugula egundi kati kankwere ddala tulabe nga ate abadde batwala 10 tutwale ddala 10 kuba ndaba okolaganika naawe tuyinza okudda nga ate babimazeewo tulamu wayi ensawo sawo yagiddemu sente kumbe emisambwa ziziriddewo sente agenda okebera nga maneyane mye Akawalaata n'akuwabulira n'okutandika okutuyana katuyaniridde sente maneyane yakubawo okuyimulanga oli abula omugala tokabira mu ofiisi yange waayi oba sente ziriwo zompadeko zebugenda kati mbadde ndimugira miliyoni kumpi mekala nange owaayi oba sente tewaze nazo naye sente nazo nzize nzekka mu mmotoka sibaddemu na muntu yenna tekisoboka mu mmotoka mbaddemu bw'omunzi sente zinazo ng'aziraba kafulumye ne mu mmotoka n'azibikulako ng'aziraba mweziri kaera ziraba oli ayo wali yeewujja agamba gwe munoomaliza katimba ng'ogenda atankubaddeko naatuwaayo ery'ekkubi sente za kampuni mye kati ono amaanyi geego maanyi bo bagamba kimu tugenda kukoleranga ebyangu yaginze ndi ddala kuba kati njambire munaffe kati wa masimaati si oli embeera esookyuka mukaawo ne togisuubira kyuka lubeerera genda okugira bwati yasangayo timba
timbe bange kugamba fa bakikoze agala wakanamu fa watikoze nyoka ujire magala kati nsime sinza butasiima ate munange anti munange olukatimba nebaza mwebali nnyo mwebali ddala mwasuubiza era mutuukiriza nti muliriita nze nenkuŋŋaanya muleese ngenda kuŋŋaanya era ngenda kunyumirwa munange musajja mukulu ng'ajja naye nange asooka ajjawo ategedde omudidi kateguzze muganda wange eno ensi bwetyo obala kyobala nga kumbi baliwo n'abalala abakubala kakati twavayo netudde eno ono tannalaba ku ssanyu agenda okugira wati ng'ennyama alaba kyekyo nga bulijjo kati ono ye akalimu kakola kakutunda nnyama atundira ddala ennyama wano agenda n'ayiga era bw'amala okuyiga niyo omanyi omuntu okuba ng'ayiga mu kibanja kimu mwafuna ennyama ne mwebuuza ensolo zigenda wewoka sitoli ki kati ono ng'asooka gyagenda okujja ngomye ali mutema atema ebifi Eto tulimba n'otuguza embuzi y'akasuku. Weto tulimba n'otuguza embuzi nze twawulira embuzi y'akasuku bagibbye. Nja musamwasama n'ebigambo. Musamwasama n'ebigambo nzabbe embuzi za kuno abantu bonna abagenda kuno nga embu tebalina mbuzi nze mba nabbye embuzi zaabwe. Temugeza ne mugira nze ennyama ngiga kukera ku makya n'ennyingira ensiko n'enjiga ennyama mubeera mu ndaba. Oba n'ogulagula mbu muyizi. Lwaki temubika ku kale ndowooza olaba. Ne mwe mujja nga muzunga na bigambo. Emisambwa sometimes zisobola okukolera ekintu ky'osobola n'okwekolera. Gwe ne gikuleetera okulowooza nti gye gikoze. Kati ono rede amaanyi agayiga kitegeeza agalina. Abadde asobola okugenda n'ayiga ensolo n'ajja ng'atunda ennyama. Nera yamala agenda mu misambwa gye gy'omwana bamututte ebizibu byongedde kati eyali mu gundi mu apartment laba mansion gy'alimu. Mutaka wagagambo. Ekyo singa kyewagize muno unaleeta sente. Nemugira nja gitema nja gitunda paka. Nze nyama gye ntunda eri makubo matuufu. Ulaleeta naawe sente. Naawe oba onoogula leeta sente mufo ky'okugira. Nange. Omukubingamba ebintu. Leeta toddamu kwogera neno mbunga bwenzi. Ngende. Owaye nze teme nyama ngende nkwade sente zange. Owaye. Ate gwe. Nakumpa yama. Nate ogenda kumpa yawo kale 5 ntwalinjire. Awono yo kisinga kino. Ekyo singa kye wasoose ni oli awo weegira addaye. Yangambye muwako. Ngenda kola sente nze naye okerere. Kachino kyakola ali asobola kikola wadde nga tagenze mu misambwa. Alaba singa omujire mumanyi. Osobola onoonya emirimu n'egibula naye ng'ekitundu muwangalira mulinamu ensolo. Yiga otunde ennyama. Bw'oyigayo engabire era enkya yiga omusu. Ugira nti agenda okubikula ennyama ngolooza weeri. Obadde ennyama weeri nga bino byonna bigenda mu maaso. Omwana ennyama bumuzze weeri. Bwekyoga. Bw'ogenda tuddiza sente zaffe ekyo kyo olina okukimanya. Obera abateesanga n'ennyama bagirabako atemye ennyama era bamusanze weeri naye kati ennyama teriiyo kale awagala nange nze nkole nte tuwe sente zaffe oba ennyama togirina banaye mugira musooke mulindeko sente zidda mu nsawo ate zigira mubadde kinjabatema ndatema omuntu wano eno oli bali bamugamba gwe kyokwatako nga kiyiwa omusaayi gira mudda jakubatematema awobera mu matwale ge Nze Bosco. Yenze bampita Bosco omwana wa kuno. Mwe mwandeeta. Yamuzungira wa. Kati ekyo kinyonyola otya tugenze wa Bosco n'atubba. Mbutugenze ng'ennyama weeri ne tumuwa ssente ate ennyama neebulawo. Era teryakuwuliza bwe gwayita aliko enjaga. Bagambirawo gwolayika oliko enjaga ku mutwe. Nekisajja gwe. Baasi Bosco nkufunye. Ekitimba kyange. Buli wenzija wano nkusanga oluusi ogenze kuyiga mpa ekitimba kyange si yeeko omuyizi ali ku kyalo kuno. Mba n'ekitimba mpa ekitimba kyange nakikwamuka bulungi Bosco saagala kugira. Netokimpa. Myezi kati yena siraba kitimba kyange. Naye gumiikirizamu kati ninjigeeko wadde wiiki ng'emu 2 nkusasula oba nkuguliremu ekitimba ekirala. Weeredde nakyo. Tombuulira ebyo. Meka. Gumwerere 3 ena emeka. Emyezi 4. Ng'ekitimba kyange. Ng'ekitimba kyange okirina kati nkyagala lwaliiro. Pa kitimba kyange Bosco. Nange ekitimba. Bwana gundi. Bosco. Ngenda n'ekitimba kyange. Tugenda leero mu nju y'omwo ompe ekitimba kyange ngende nakyo. Omanyi gwe lwaki amapesa nagasibye bwe nti ng'abanja bw'abeera. Pa ekitimba kyange.
muganda wange anange utabuse butabusi anange okuyiga ogufudde mulimu gwe bosi kotandise okubeera ng'ogirafu okuyiga tuyiga jasi mu bisera byaffe bya ddembe gwe ogufula muyimu kati ogenda kumpusasuza kigwe ezaalibadde zigula n'edduuka no byana nakyo omugambe mpa ekitimba kyange omuyaya atabusi bana enfukamidde musajja muno watuukira ofukamira muleke ngenda kuwa ekitimba kyo busiru baakuloga bukuloge bosi konolaika obusiru babukuteeka mu gundi mu kawompo akawompo wekaali kakyakuba wabootabota kireka basonsekawo obusiru ompe ennyama yo eitha ekitimba kyange olina okumpa ennyama n'ekitimba tugende pa ekitimba kyange mpa amuleeta munju amuwa ekitimba amuwa ennyama mpaamu ama ennyama ndaba ennyama yiyo ndaba olina nyingi mpa aba ayingirayo muyanza okufundizayo omudasi ye muyizi gwe ennyama muganda wange tudde eri ono yakikubakuba mukaawo naye leero tulo tumutwalidde wano otule tumutwalira wano omukyala yasooka najja mukyala yaguma nagawaayi anti munnange oli wano opoyeseza wano oli omuyeyi amanye ebizibu byafuna kati bwafuna otulo bwe tuti nga tajiddwa birooto bya misambwa agwa mpaka kwebaka kuwulira bubi kaati abakazi nga bumanyi n'akatijjo age omutunuliranga aliko empeta naye bannange naye manyiddwa bannange sokolete ndabe bulungi seba olina n'empeta ku lugalo luno musajja gwe makalanga wange mukazi kyoyo gwe wafunye yatuse n'okuproposingira empeta ani oyo yakutaddeko empeta abakazi beetoolinka bino ebintu byali byeri gye baagenda mu mbuga abasajja mumanyi mujooga naye nze togenda kunjooga wano olwaliro mu makalanga kakati onjogedde akabanga kanene nina okusooka nkujeko empeta eno ndabi makalanga yeebase ali mu kuloota kale n'okusinzira omukono we bagutadde ayongerera ddala kufuna birooto bya ssanyu tasobola nakwawamukiraawo nga kisooka kijja kimujeko empeta leero eno kansooka enjibowe empeta nga bagibowa tengenda okukola obutasooka kufuula kumanya nti nno wagize ansooka enkuteekeko eno ale mpuli omuntu bw'omuteekako empeta oba omusibidde awo oba yabufumbo oba si yabufumbo naye mbe oba omusibidde awo era mwegendereza ebiwetaweta ebyo bimwambala ebimu mwambala n'ebiweta biriko galogo temugategeera galogo gali awo oba mwambala empeta ziringa kawanga musajja tokonya kunoonya ssente tomanyi lwaki sente zibula kumbe olina kyoyambadde kyotamanyi nga gwe wakyegulira abamu bakikuwa buwi tomanya yakuwa muteeru ebyo ebiwetaweta ebyo byemwambala yambala ebyo oluusi si birungi bisiba enfuna yammwe empeta n'ebyo ebyomubulago kanya kuloota kirooto olina ebikutuga katono gyatadde empeta agitadde mu mabeere naye awulira amabeere gakutulwa ejayawowe kikyati nangenze mpulira yavaamu akaloobe yaye mama yavaamu nyoka oli nagenda agoberera nyoka yerazeewa ye bannange mama wenze kikyate gwe katijjo k'abakazi nakwepanka empeta aje ku musajja oli empeta gyomujjako sigwe wagimwambaza simanyi alakale omukazi yagimuwadde erededede akanyaga kaaba olaba nze ndaba ekisooka obusozi ebintu byemusambwa nga bwe bijagala nga bakyogera bati nga bwe gibyagala tosobola bituukiriza kubanga kyo kikugamba obukwakulizo ne gyerekerayo ko obukwakulizo obulala kati gwe obumenya tomanyi kumbe tegyabukugamba bugambi naye nga nabwo gyebuli kati biba bizibu bambi byakutuukiriza kale ono yuno tebamugambako nti empeta bw'ogyambala aligijjangako yenna aligira olire wa boosiko
abosiko embuto tezigwa ulira endege ziba zikaba buli kadde endege nga leero nziwulira zikubira n'ebweru nga zikubira omusajja wabeera mu kayumba ngaako nga kali eyo kaazika si mulalu si ki naye ng'ali eyo kati akalo ke kaseerako akati kana abuugira baliwa liri ddoboozi linga erya naye tawulira bamugambye ebintu bingi naye tawulira nange balabika bajja lirunga balabika banyiivu awulira amaluuzi galinga agayiga luuzi gavaawa ate olaba babikasuka kati kumbi waliwaze ne jambiya kyeyamani Ssentebe Lubowa Yasini muzeeyi wakazi gwe tojja na jambiya ogikute bubi kyeyamani yatema embuuko ye yakuba bwana buppa ku kyalo kuno n'obutagala kusoma bamugire ne jambiya sokotekumase jambiya ani alina ekitimba kyo gwe ssebo owaye defense omusajja atabusa abanja kitimba wuuno gwe defense kati ow'ekitimba wabanga alumbye Ssentebe olwo ate kati gwe yakiwa gwakibanjiza ddala mu Uganda wange ebisigadde n'ebinati tetugaba bisanga mu kitundu kyakubiri gwe kyolina okumanya kiri ekintu eki nti subscribinga ku channel eno ekitundu ekyokubiri bwe kijira kijja kusanga weetegese mbadde King Vijje 0703 gibeerako 5 sembyayo 4 obeera munda mu kabokisi kange nga tuwayawayamu lwakineda